takyasobola kukwata kubula mu mbwa. Ngamba kino sikirabangako. Nze wange mbeera nkola nga sissa bwekwata kono mwena ne mbasibiraawo. Naye guno omwaka sigulabanga. Naye natuka nenzija nenga waakiri sifiirwa ebi kangende wa musumba ne malire eyo nsabeko. Musumba nangamba naalongo bamugumu. Lero luganye naku zino zonna ziganye. Naye nkulayirira enkyoddayo kukola ki? Kukola. Ndayiraga nnyabo. Okuva olwo ekyamazima ndi yaddeko. Ensigo eriwa. Ensigo yongerese. Nkola. Mukubire mukategaleza amaani. Akolera ki? Akolera so omwana wange kuba ekyaviirako ndoozi obutakola ze natuuka omwana yatuuka ku kabalaza ensingo n'emutema. Nenga musumba ndeseno omwana nno naye muyi musumba yamusabira lunaku olwo weyamukategaleza amaani tiwaletenyo mukama mpozi twaleta ne taata waffe wano nga taata muyi ng'atubuuza baana bange leero naddayo nga ndi mulamu yali agaanye okujja kuba bambi musajja mukatuliki nnyo naye nga tumutambuza wonna Ntebe Bombo Kisubi Wassebye Nansana n'alaba nga kituufu biganye tumugaa taata olwo lumbe Luganda tugende ewa musumba yagaana yamala kulaba ng'ayidde nakakati muntwale gye mwagala twamuleeta wano taata tanaaba mazzi mabisi gamusiiwa musumba yamusabira ng'amuwadde amazzi nagagajja kunsiiwa nti tegagenda kusiiwa tegamusiiwa taata yatereeta akomewo baddemu bamusabire ayeebuzaabuza kubanga muntu tali bubi baffe twagala akomewo baddemu bakole ki bamusabire naye bw'omubuuza oli oti eyo taata nti nakati gye nabadde ku Christmas jana tidduka emisindo gye abuuka ekitiibwa n'ettiiyo mama jana tidduka emisindo avudde Kigoma watubuuza Joseph mumuyita mutya? Tulina taata tulina ne kazini waffe taata waffe ye Joseph taata wamwe yennyini abazaala kazini wammwe naye ye Joseph ani amuzaala kojja buzibu ki bwe mulina ne bakojja? Tewali. Buzibu ki bwe mulina ne kojja? Kojja amuzaala. Amuzaala. Tewali. Abeera wa? Kiboga. Joseph yabeera wa? Taata waka waffe. Naye gy'abeera Kiboga. Kati wuliriza kino. Ompulira bulungi. Obulamu bwa Joseph bugenda kukyuka naye nga bukyuka ku baana. Ndi ku Joseph omukulu. Bugenda kukola ki? Bugenda kukyuka naye nga bukyukira ku baana. Amina. Kubanga ebisibo by'obugagga ebyaddala kamabulire ekyamazima gwe nnyabo ebisibo by'obugagga babisibya ku taata. Ebisibo by'obugagga babisibya ku taata. Ebisibo by'obugagga babisibya ku taata. Naye okukolesebwa kunafuna nga nsabira olwo omulenzi nolwaliro kwengenda okukola nga nsabiramu mumwe n'okuteebwa famire yamu okuteebwa okulaba ekisa kya Katonda mu linnya lya Yesu. Temugenda kusigala mu bwavu. Eddakiika ntono nnyo bwe musituka okubaako kye mukwatako. Alono mugulire w'olugi Yesu. Mugulire w'olugi Mukama. Mugulire w'olugi Mukama. Mugulire w'olugi Mukama.
ndagira kitango omuyinza w'ebintu byonna ekitiibwa kyo Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Ibulayimu, kitango omukono guno, kitango omuyinza w'ebintu byonna, oli Katonda akola ebyekisa. Omwoyo omutukuvu mu Nazaaleesi, Katonda wa Isirayiri, Mukama gwasumula ebisibo ebyasiba, leka Mukama komyawo ebyabo, buli mukisa gwonna ndagira kaakano amaanyi g'ekitango omuyinza w'ebintu byonna, ekisa ky'omwoyo omutukuvu, ekigambo kyo Katonda wa Isirayiri, lekeramu obulungi bwo Katonda wa Isirayiri, kwatirwa ekisa, kwatirwa ekisa, kwatirwa ekisa, kwatirwa ekisa mu linnya lya Yesu. Kitango omuyinza w'ebintu byonna, Katonda wa Ibulayimu, omwoyo mutukuvu Mukama, kaakano Mukama akomyawo ekisa ky'omukyalo ono, esente ze Mukama nzikomyawo mu Katonda. Alina okugagawala omwoyo mutukuvu mu Nazaaleesi, buli ekikuta obugaga bwe ayi kitange kibute, buli ekikuta obugaga bwe Mukama kibute, buli ekibukuta obugaga bwe Mukama kibute. Ndagira kaakano omwoyo mutukuvu mu Nazaaleesi, buli ntaana eyabumira Mukama njasamya kaakano, buli ntaana eyabumira Mukama njasamya, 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 buli ntaana eyabumira Mukama njasamya. Leka obugaga bwe bukomezebwewo, buli ekyo kikomezebwewo, buli ekyo kikomezebwewo, buli ekyo kikomezebwewo kaakano. Leka emunyenye ya Katonda emugweko, leka emunyenye ya Katonda emugweko, leka emunyenye ya Katonda emugweko, leka emugweko ng'ekomyawo ebibye. Pita kaakano emunyenye eyo, emunyenye ya Katonda egweko y'ekitangaala, pita emunyenye ya Katonda emugweko y'ekitangaala, okuyita mu guno omukono gw'enkute, okuyita mu guno omukono kitange, leka ekisa kyo kimugweko. Leka amaanyi go Mukama, leka amaanyi go Katonda wa Ibulayimu, omwoyo omutukuvu mu Nazaaleesi, nkomyawo buli kintu ekikye Mukama, nkomyawo buli kyonna ekikye, nkomyawo buli kyonna ekikye, nkomyawo buli kyonna ekikye, nkomyawo buli kyonna ekikye mu linnya lya Yesu. Muveeko, abeere wa ddembe okuva n'olwaleero, leka abeere wa ddembe okuva n'olwaleero mu linnya lya Yesu. Ekisa kyo Mukama kikomezebwewo mu linnya lya Yesu. Katonda wa Ibulayimu, omwoyo omutukuvu, Katonda wa Ibulayimu, omwoyo omutukuvu mu Nazaaleesi, oli Katonda akola ebye mu linnya lya Yesu. Katonda wa Ibulayimu, omwoyo omutukuvu mu Nazaaleesi, pakanya buli dayimooni, buli mwoyo omubi gwonna, mabula ku buli ndagaano zonna. Katonda wa Ibulayimu, omwoyo omutukuvu, nsazaamu buli nkwe z'omulabe, kitange omwana ono Mukama amugyayo gyonna gye baateekebwa. Mukama nkyera obugagga bwabwe gye bwasibibwa, mbugyayo gye bwasibibwa, mbugyayo Mukama gye bwasibibwa. Kaakano mbugyayo Mukama ng'akutte ku guno omukono, mbugyayo Katonda wa Isirayiri, omwoyo omutukuvu. Leka amaanyi n'ekisa kyo Mukama bimugweko, leka amaanyi n'ekisa kyo Mukama bimugweko, kubanga oli Katonda akola ebyekisa, oli Katonda akola ebyekisa. Muyisawo ebintu byonna, mala okuva kwemu kitange okutuuka ku mirundi 3, leka abeere wa ddembe Mukama. N'ezaasiba zite, buli njegere zonna ezaasiba zite, buli njegere zonna ezaasiba zite, mbala omulundi ogusooka mu linnya erya Yesu. Enjegere zonna zite, mbala omulundi ogwokubiri. Yesu mwiza w'ebintu byonna, buli Katonda akola ebyekisa Mukama, buli Katonda akola eby'amaanyi. Amaziga ge bakaabye Mukama gamala, ge bakaabye Mukama gamala. Okuva n'olwaleero Mukama bannaabotola, bannaayitawo, buli ekibadde buli ekikute wano ku bigere bye Mukama, buli ekikute amagenda ge Katonda wa Ibulayimu, omwoyo omutukuvu, buli ekikute Katonda wa Isirayiri, ndagira kaakano omwoyo omutukuvu mu Nazaaleesi, ekisa kyo Katonda wa Ibulayimu,
mumugyeko omwana. Musisinkane Mukama, musisinkane Mukama, musisinkane Mukama, musisinkane Kitange, musisinkane. Kama akole ebyekisa gy'oli, kama akole eby'amaanyi gy'oli, akole ebikulu gy'oli mu linnya lya Yesu. Amiina. Naye olunaku lumu nava wano eno ne ŋŋenda mu kyalo. Nengamba naye nga kinnuma, omwana wa maama n'abeera nga mpitako, najja ewaka naye nga tagaana kuntunulako. Banange lwalumu najja n'aŋŋamba, wasuza otya baaba? Okuva olwo tunyumya, era nabadde mu kyalo yaŋŋambye nina okusisinkana musumba oyo. Singa bwaŋŋamba nadda mbadde kinnuma nga tekwasagana. Zange zimala naye baza Mukama zongereko. Musumba tukwebaza okutusabira. Amiina. Obutakoowa n'okutugatanga family. Obutuufu tuli basanyufu nnyo. Katonda agatta ebyayawukana. Katonda agamba ye Mukama wange omusumba yansinkana wano nampa guidelines nangamba genda osiibeko. Naye ku makya kuno leero nawulira omutima nga guteredde. Nempulira nga mpulira nsanyuse. So n'olwekyo abantu ba Mukama muleke tusiimeko Mukama lwakuba nti essanyu likomyewo. Amiina. Munyuma ya Mukama tutandise okufuna essanyu. Ffe nga we bisaanidde. Amiina. Leka tuleme va mu mwaka gwe tulimu ate era tusigale nga bwe tuli. Nedda katukyuke. Haleluya. Wekuba kutya kuleke, weba bunafu buleke. Amiina. Woba otya nnyo sitaani kati lekerawo omutya, manya nti naye atya abo abatamutya. Buli wootamutya nga naye akweraliikirira gamba ho kanono tekakyantya kati. Naye buli w'omutya olwo oyongera omusembeza omusika okujja gy'oli. Abantu mwenna, abantu ba Mukama Yesu yebazibwe, balamukiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Kyensobola okubategeeza omwaka guno tugumaliriza nga tuyingira mu guno omwaka omupya. Omwaka guno omupya Yesu tugwesunga ntuguyingidde, naye walimu okusoomoozebwa okw'amaanyi. Bw'ota bakiyita nti okwebeereramu, bw'oteebeereramu omwaka gukutwala naawe nekutwala, kubanga tulaba nti emyaka obudde ebiseera bya Desemba bitwala abantu, bita abantu. Naye gwe Katonda akuleseewo, ate akuleseewo lwa nsonga. Kati n'olwekyo mukwano guno omwaka toguzanyiramu gw'otandise, olina okwekuumira mu Katonda, kubanga ensanje eno abavubuka beesibidde nnyo bambi mu bintu by'ensi nnyo. Nze obubaka buno bugende eri abavubuka ffe mwenna abali eyo. Leka oleke ebintu by'ensi ogoberere ebintu bya Katonda, kubanga guno omwaka gugenda otandika nagwo togukomenkereza ng'ate ng'olinga bw'obadde nga ogutandise bubi, naye ate tokukomenkerera nate ng'oli bubi. N'olwekyo Katonda kyasobola okubakolera. Naye mwenna mbakobola abantu ba Katonda okwekuumira mu kisa kya Katonda, okwekuumira mu kigambo kya Katonda. Katonda yawonya, teri mulala yenna asobola okukusumulula, naye Katonda yasobola okuwonya. Guno omwaka gwennyini bw'obanga weekute Katonda, Katonda agenda kubeerawo, agenda kulwanirira, agenda kukola ebyekisa gy'oli. Mukama abampeera omukisa mwenna mu linnya erya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Yogeddeko ku ky'abavubuka okudda eri Katonda. Kubanga abasinga ekibalemesa okulokoka gaba masanyu. Bwe basuubire bajja mu bulokole babeera bazze mu kkomera. Kati mu bulokole, ensanyuka y'omu bulokole yo efaanana etya? Kakati obulokole si mirembe nti tujja lwa mirembe. Mulimu emirembe ate mulimu okusoomoozebwa. Kakati tulaba nti bw'ojja mu bulokole ng'olina ekigendererwa n'ogamba nti nze ngenze mu bulokole kugagawala, awo oba omaze okuba nga ogudde. Naye bw'ojja mu bulokole okuleeta n'owaayo omutima gwo, omuntu waba alina ekiwundu ku mutima ng'akireese eri omusawo, ng'akimanyi nti omusawo yagenda kumujjanjaba ng'amukiririzaamu asobole okuwona. Naye buli bw'ojja mu bulokole n'ogamba nze kandokoke mpone obwavu,
muntandikwa togenda kuwona bwavu kubanga ogenda kweyongera ebizibu ogenda kulaba abadde nga tonaba kulokoka bwolokose sitaani nakulwanyisa ate nebiba bibi nnyo naye buli bwojja mu bulokole ng'omuntu yenna oba mubukoba ki n'ojja mu bulokole obulokole suubiramu emirembe kubanga emirembe gyo mwegiri bwobanga gyoyagala emirembe mwegiri n'obugagga bwoyagala mwebuli obutaliiko nsibo obugagga mwebuli kati n'olwekyo bw'ojjanga oze okulokoka naye olokose lwa bugagga mukwano gwange ekyo sooka okijje mu mutima lokoka ng'ozze kulokoka ng'ozze kunoonya ggulu so si bugagga amannya agange nze Prophet Mukama Benson nga nsumba ekkanisa eyitibwa Stewardship Ministry okusangibwa ebulenga mu Kikaaya ye church gye nsumba. Mukama abampeera omukisa abanjagale Yesu. Amina.